Omukolo guno gutandise na kukolobya nnyimba n'okutendereza omutonzi era ng'omukolo gw'okuyimba emmisa eno gukulembeddwamu omubaka wa Papa eyawummula His Excellence Archbishop Augustine Kasujja. Misa bwewedde abantu ab'enjawulo basiimiddwa olw'ebyo bye bakoledde ekereziya eno era nga batongozza akakiiko k'abassaabakulisitu akajja akakulembeddwa Mulumba Expelito. Ekitukuvu Mukama musuubiza okumuweereza n'omutima gwange gwonna era n'amaanyi gange gonna. Nze Siteera ekizibu Omukama gwe yalonze muweereza mu kifo. Ate ye bwana mukulu wa senti bali ku Dembe Mengo Kisenyi Parish, Reverend Father Rubega Emmanuel asaba abakulisitu okukwasiza awamu okuzimba ebijja by'abajulizi. Ebifo bibiri, ekifo kya Yohana n'ekifo kya wansi mu wino, we tusabira bamaama ne bataata. Ffe omulimu gw'okuzimba kereziya gwaffe nga ffe abakkiriza abamanyi Katonda. Era olwaleero twataddewo ne tugamba nti tumanyi mikwano gyaffe. Buli omu bw'aleeta ebibiri ebisatu omutwalo akakadde na byonna tugenda tuzimba nga tuzimba. Gwe mulimu nno gwe tuliko. Ate omwaka guno gwe tutandika Ssaabasumba yagutongoza nga gwakutwereza ebifo by'abajulizi kubanga tukuze emyaka 6 egy'abajulizi ba Uganda. Ate ye Honorable Captain Francis Baba akubiriza Bannayuganda okukuma amu n'okussaawo enkolagana mu madiini wano mu ggwanga kisobole okuleeta obumu mu bantu. Ayogerako nti assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, mufune emirembe. Kaakati ekintu ekyo kyansanyusa nnyo nti ate ffe bwe tugamba tutambulire wamu nga Papa bwe yatugamba juzi, olabira ddala nti ekyo kyekintu ekituufu. Tutambulire ki guno okwebaza abantu bonna abazimbye ettaffaali ku kigo kino. Minisita wa Kampala n'emirirwano Ajati Minisa Kabanda nga yabadde omugenyi omukulu asiimye ekisomesa kino okumuleera obulungi era n'asiima omulimu omulungi ogw'okuddaabiriza ekifo kino. Kubanza akatabaasi kajja ku mutwe naye ate njagala bagamba kataba kati be kibe batuusa wano wendi abaana babeeramu ebbanga lyonna era oliwaga nti omukatuliki akola bwati mbagamba nedda si kituufu kubanga omukatuliki nabeera naye okuva mu primary paka lwenamala kusoma naye nga tangambye kunti ki era njagala mpaka kasanza abantu babanga transfer zensambya. Minisita akubiriza abazadde okukuliza abaana mu ddiini kubanga omwana akulidde mu ddiini aba n'empisa kubanga era be bakulembeza ab'enkya. Bakulembeza kiba kirungi nnyo okulaba nti n'abaana bajjumbidde okujja mu kereziya nga wano. Abazadde abalekayo abaana awaka nga mumuze okusaba si kituufu. Omwana mulete mu kereziya omuntu alina eddiini mu mutima nimutwabira n'empisa. Omuntu atalina ddiini mu mutima tasobola kuba na mpisa. Era mwebale kuleeta abaana bano abasembedde obusoose abafunye sakramenti esoose mwebale baleeta era mwenna abaana mbaleete. Mutu akula n'atuka myaka emeka nga tatafunanga sakramento kubanga omuzadde tafuddeyo abafuddeyo mwebale nyumbaleeta. Tone Mayanja, Deuta TV, Amasukkulumu.